Tauni kanso ye Zirobwe ekolebwe bitundu bina okuli Zirobwe Central, Zirobwe North East, wamune Zirobwe West nga bakafuna ensimbi z'emiruka ziyite za PDM obukadde 24 okuva mu gavumenti ya wakati wabula abeeno beemulugunya nti engeri abakulembeze b'ebibiina gye babiddukanyamu yamancholo. Balimba abantu bagenda baguzawo akawunti ne bagenda babafuniza sente eri ekiwadde kikyamu era ekituleeteddwa obuzibu obunene. Naye obuzibu bebo abantu abeeyagaliza ebyabwe okuba nti bateekamu ebitaliimu. Omuntu asabye kakadde ate bamuwa 200, 300, 500 ate nga talina wasayininza okulaga nti afunye ezo ntono. Wano meya wa Town Council Zirobwe Imara Cha Pasco ategeeza minister wa matenikira gaggulu Dr. John Chrysostom Muyingo ng'enkola ya PDM bweri ennungi wabula alina ensonga zaakonyeeko gamba ng'abagikulira obutabira na ntambula nga n'abamu ku baami b'emiruka tebamanyi kuyingiza mu kompyuta ebikwata ku bantu. Tano nguza agenda kutuyingiza mu kompyuta twaje no wa mukuru gundi itumu chitu na tugamba we tutumu manyi tatanga ko na mu office ya fe neze 15 na gamba genda ziko tutunzira banga ko kati we nda kule papule zo nenzi leta we nazileta ne tani ko kujuza ya fa ina tukaba tadde mu babye nyanja ne tumanya tinyeredde kubachi babye nyanja kakati olwa maliriza nga wabera wajja tugaba bajja fa ite bayina makuru ite bayina che bakola we miliza walo mintu abintu ebi sanyo kutereza ba ku PDM nga bye bino balonga buchiko bwa PDM ne balami kamuno kumala facilitate okudukani mimu jamu naye tebali facilitate. Ye omukwanaganya wa ONC mu bendo bendo lye Luwero waswa tamale alagidde abakulira enkola ya PDM okwongera sente abantu abafuna ez'ebitundu basobole okujuza akakadde kalamba ng'amateeka g'okufuna sente za PDM bwe gagamba. Nga omuwendo gwa sente mwagaba sente nga bwe mwagala nga bwe mwasobola pulezidenti ekiragiro kye libateeka yagamba buli muntu alina okufuna emiliyoni ya sente etya. Buli muntu yafuna ekitundu yasabye sente bwe ziba gye ziri atokingibwe kafuna emiliyoni etya. Mu mbeera eno Dr. Jesse Muyinga alabudde bonna abaweebwa sente zino obutazizannyiramu kubanga ensimbi zino zamuwa musolo era zijja kubasibya. Siza kuwasa bakazi babiri basatu mwalabe yawasiza bakazi musanvu. Wamuwulidde wa musanvu? Minister ategeezezza ng'abaweebwa enkola y'okutambuza PDM mu bantu ensimbi zino zisobolera ddala okubajja mu bwavu wabula n'abasaba obutava ku biragiro by'abaweebwa. Sente zijja kubaawo at least buli ayagala miliyoni mumuweeki naye njagala mumanye nga mubanja ebintu bino mikate yenkole mpya okusooka. Town Council Zirobwe baddemu emigozo bano mingi egya PDM nga abantu babadde bagitwala nga bwe baagala.